Abambejja, Bassaava ne Bannaava basisinkanye mu ttabamiruka w'abavubuka mu Lulyo Olulangira okukubaganya ebirowoozo n'okutema empenda ku ngeri y'okwekulaakulanyaamu n'okugenda mu maaso, ng'ono ayindidde ku kigango kya Ssaabalangira ekisangibwa ku luguudo lw'Abalintuma. Ssaabalangira Godfrey Musanje bw'abadde ayogerako gye bali, abakubirizza okukolera awamu n'okwewala okutwalibwa ebyogerwa abatamanya ŋŋamba, abeenoonyeza ebyabwe n'okwagala okubaggya ku mulamwa. Naye kye mbakubiriza kwe kuba obumu, kubanga ndaba nga tetuli bumu bakijja kugenda mu Lulyo Olulangira, baleme kukozesebwa, beewe ekitiibwa, babe nga baagala nnyo Obuganda ne Ssaabasajja Kabaka. Ssaabalangira era asabye abantu okuddamu okwetegereza enkuza y'omwana ennuŋŋamu okusobola okukuza obulungi abaana, okuteekerateekera eggwanga abakulembeze abatuukiridde. Tulina ngaffe abakulembeze okuddayo ku lubaawo okulaba enteekateeka y'abaana baffe bateesereza tutya, kubanga abaana abasinga okwonooneka kiva mu nteekateeka embi ne bakola nga basamadde, twali ababuulirira. Naye kati wetukola wano tufuna emisomo egy'enjawulo, naye kati nga mugira bitwadde n'emisomo egy'enjawulo nga tubabuulirira omulangira omuvubuka yandiisiza atya. Omulangira Musanje Augustine akulira omuluka gwa Ggomotoka akunze abavubuka bulijjo okufaayo ennyo okwetaba mu nteekateeka eziteekebwawo bajjajjaabwe okusobola okuggumiza Olulyo Olulangira. Kubanga buli mulangira n'omumbejja ali wano alina omutuba mwava, kitegeeza singa buli mutuba gwatuwaddeyo abantu 10 10 lyokka nga tukubisa mu mituba 55 oba 52, twandibadde tuli mu bantu 500. Omuyima w'abavubuka Omulangira Goloba Wilberforce awadde abakulembeze amagezi okufaayo okwebuuza ku babasingako n'abalina obumanyirivu nga baweereza, kibayambeko okuggusa obulungi obuweereza bwabwe. Bongere okubeera abeetoowaze nnyo nnyo eri abantu bonna n'okubeebuuzaako okumanya biki ebiyinza okubayamba okugenda mu maaso, kuba bw'oteetoowaza tosobola kumanya, ate n'omuntu asobola kukutuukirira, tosobola mutuukirira n'asobola nga okuba nga akuddamu oba okukubuulira kyonna ky'ayinza okukubuulira. Abavubuka bonna ab'Olulyo Olulangira yonna gye muli mbakuutira mujje twegatte, tukolere wamu, tulabe ng'Obwakabaka bwaffe obwa Buganda tubutumbula era tutumbula n'Olulyo Olulangira okutwala mu maaso. Abavubuka bano babanguddwa ku bintu eby'enjawulo okuli obukulembeze, enneeyisa, empisa n'ebirala. Bangi ku mmwe mwagala nnyo okubuuka amakyo ne mwesanga emitendera emituufu mugibuuse, oluusi ne ku mirimu ne kibaviiramu ebizibu ebingi ennyo. Mwekkaanye, mwagale okukola ate mutambulirenga mu mazima n'obwerufu mu bye mukola. Oluse luno olwa Kabaka Kintu, singa buli omu tumukolera ekijjukiso, abaana abalangira n'abambejja n'afe abatali ba lulyo tusobola okumanya nti wamma ono bw'ati, kati kirungi basobola okusiiga ebifaananyi byabwe. Doreen Nakagiri, BBS Terefayina, ageesigika. Naye abadde yeewangayo butereevu kati.